Kati wano kankubuulire ku mubbi abbira mu mateeka. Omubbi oyo mubi nnyo, atuuka akaseera nga takulekeddeewo wadde choice. Wakitegedde? Gavumenti batebolinze etteeka mu paalamenti, baagala buli ayina ettaka, ettaka lifuuke lya gavumenti, balijje ku bwannannyini. Kitegeeza gwe yagenda n'obonaabona ku byeyo n'ogamba nti asaagala kibanja, kangula ettaka, babikuggyako. Kati oba oliwo enaalemu oba toli, naye jjukira gavumenti etufuga teri mu mateeka, si ffe tugironda. Eggwanga lyawambibwa, gavumenti y'abantu balubatu, bantu nga mukaaga musanvu. Kitegeeza ki? Nti ettaka lyonna liba lifuuse lyabwe. Okategedde? Kati saawa zino bagenda tandika omumenya amayumba gammwe mu bibuga nga bakugamba temwagazimbira ku pulaani. Wano gavumenti eyagala kukulaakulanyawo. Okitegedde? Kitegeeza ki? Nti ogenda kutuuka nga gwe abadde akaaba nti gavumenti official abba ettaka lyo, kati saawa zino lirye lya gavumenti. Ogenda kuzzaako ki we bamala okukumenya? Tosuubira nti Museveni agenda kukwata sente akusasule, mbuka tusasule ennyumba yo gye tumenya. Bajja kwekwasa nti tewazimbira ku pulaani, naye nga Uganda yonna teri ku pulaani. Bekwase nti baagala kukulaakulanyawo. Okitegedde? Kitegeeza ne bw'oba okaayanira ekyo, oba mu bumenyi bw'amateeka gwakaayana, kubanga nekyokayanira si kikyo, abakugobawo be bannyini kyo, gavumenti. Ettaka lizze mu mikono gyaki? Era okyaddamu okutugamba nti ebyobufuzi tebikwatako. Omuntu abbira mu mateeka mubi. Mukunnyonnyoleko, omanyi kye baakola abantu b'omu byalo? Abantu babeeranga ne yiika 10, yiika 30, yiika 50 mu byalo, ne batuuka okulimirako naye nga tebafuna, ng'ateekamu amaanyi mangi nnyo nga talina kyajjamu. Naye ng'eyo kyo kiri ku pulaani. Museveni bwatyo bwe yakikola, abantu yabalumya enjala, obwavu, ne batuuka ekiseera ng'olima ebintu byo ku kyalo, ng'olimira bantu, bantu bagenda lya afu namba, ogenda okutunda obusigaddewo nga zotaddemu mpitirivu. Olaba ettaka bw'otandika obutalirabamu value, naye nga bakikola kagenderere. Bano abasajja ne bamma amasannyalaze mu byalo, ne bamma enguudo mu byalo, ne bamma amazzi mu byalo. Ne kitegeeza ki? Nti otuuka abe okubeera mu kyalo ng'olinga ali ku mirembe gya Stone Age. Olabye bw'otandika obutakirabamu value? Nkubuulira, mubbi akubbira mu mateeka. Kati bo bwe bamanya nti wabula emyaka 5 abo bagenda kukulaakulanyawo, nga bajja batandika okukugula layisi, ate gwe tomanyi. Bali be bali mu gavumenti be bamanyi pulogulaamu yaabwe. Okitegedde? Nga batandika okugula buswazi layisi, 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 layisi. Ettaka lyo eryalibadde ne value ya miliyoni nga 100, olitunda miliyoni 10. Nomala olitunda, nodduka mu kibuga n'ogula akapoloti. Ati mukyalo terikugasa, terikuyambye. Ate ngaera olwedde era tibadde terikuyamba. Lwaki? Nti babaddenga obaddenga oteekamu nga tofuna. Bwe bamanya nti banaakulaakulanyawo, nga bajja bagula. Balina okumakinga sure nti buli we bagenda okukulaakulanya ebitundu ebyo, babiyinako at least 70% yaabwe. Okategedde? Oh, ng'olwo baleeta amasannyalaze, nga baleeta amazzi, nga baleeta enguudo, nga bakolawo, nga owo walinnya value. Olabye bwe bakubbidde mateeka? Baganye okukuleetera enkulaakulana, bakaluubiriza embeera, n'otuuka nga mbutuufu olaba nga okubeera n'ettaka tewali mugaso. Okitegedde? Ng'abo batuttewo. Kati ye gavumenti gye tulimu, gwagamba nti ebyobufuzi tebinkwatako, n'okulonda bagenda kukugjako. Njogera ku mubbi abbira mu mateeka. N'okulonda kwennyini bagenda kugamba nti abantu si be bagenda okulondanga, bagenda bitebolinga mu palamenti babiyise. Era bwe weebaka ku mulundi guno ne batusimattuka ku mulundi guno, boyi twekaabireko, kubanga tetuli mu pulogulaamu zaabwe. Bagenda kuteerawo embeera ng'okufuluma eggwanga kijja kukubeerera kyangu, naye okuliddamu oba okubaako ne kyeweekolera eyo gy'olaze, bagenda tandika okugamba nti wano vaagwo osuubidde Museveni okujja okukusasula. Bajja kuteekawo etteeka nti tewazimbira ku pulaani, naye nga city council yaprovinga pulaani yo. Okitegedde? Boyi tetusomagira ku mulundi guno, tuggyeko kigavumenti ky'abamenyi b'amateeka. Okitegedde? Bano abasajja Baagala kutuggyako byaffe byonna, baagala kuggyako bwannannyini. Gw'alina ettaka lyo mu byalo eyo, ng'olaba ettaka teri value, nga yiika ogitunda ne 2 miliyoni, leka nkubuulireko, ekyo bakikola kagenderere. Bagenda kubagula mwenna, then bakulage nti bateekawo enkulaakulana. Watch out, tugenda mu protest vote boy. Tusituke ffenna ffenna Bannayuganda. Ogula ekintu, Omunyarwanda ava e Rwanda najja mu Uganda n'agula ettaka n'alibeerako nga teri agenda mugobako. Kyova olaba tabagambye n'etteeka ly'ettaka ligenda kuyita. Museveni yagambye, believe or not, foreigners must own land permanently in Uganda. Who are the foreigners? Not the British, not the Indians, not the Eritreans, but the Rwandese. Kinakikola nga bwe yakola mu ssemateeka 1995, n'agamba nti omuntu bw'amala emyaka 10 ku ttaka, naye batalina kiryogerako, afuuka nannyini ttaka eryo, eri asobola okugenda n'asaba ekyapa mu nsi yaani? Mu nsi yaani? Nakyogedde, naye gwe omanye ekiri mu State House, omanye ekiri mu bitongole by'okwerinda, nti eno information yafulumya etya? Basindika nga shuma ne bannaabo okubuzaabo, mufe tebatuwa pasipooti, batubagamba siba batusosola. Ekyo bakiyita decoy. Basettinga precedence, nebayo abeekanya mbu bo tebabaagala, kumbe nabo balina ebyogera nga balaga eri nti eggwanga waliwo enjawulo. Kumbe abasajja bano bebamukanjala kibagamba mutegeere olwa ekintu Kyagulanyi kyalwana kinene nnyo. Kambaweeko akantu katono nnyo osaaka n'abazze okusa olwaleero. Bwe tugenda mu ggwanga lyembwako ebyokulabirako ekisinga obwire, eggwanga erya Amerika. Eggwanga lya Amerika, bannannyini nsi abaalisookamu be Bayindi abamyufu, be Bayindi abamyufu. Kuliko Abachina bennyini, nabo mwe bali mu Amerika, lwakuba tebaboogerako. Kuliko Abalatino, nabo mwe bali, ba indigenous bajja buzzi. Then bano bemulaba nabo nabasinga obungi babayita ba Europeans, the most the British, bazungu be baatwala eggwanga eryo. Kati bannannyini America abatuufu be ba Red Indians n'Abachina ne baddako. Waliwo ebitundu bya America nga Bachina boccupyingayo, nga n'ennimi ezoogerwazo Bachina. Ebibuga ebimu mu America nga bya Balatinos bebasingayo obungi. Kati ate yo eno abazungu gye baatwala, Abangereza n'aba Europeans, be babayita Abamerica original. Naye kiki ekiriwo? Kyekino wano wammanga. Gwe Munnayuganda essaawa zino akyebasa emboleera nga tomanyi kigendera ky'abasajja bano, ojja kifuwa ng'okizza munda bwemutazuukuka. One, bazimba ekintu ne bakikulaga nti weekiri, naye nga tosobola kukiraba kubanga bakizimbira mu bantu abakufaanana, naye ng'ekiro batuula ne bateesa ekiddako kyekigenda mu maaso. Nakusomeseza ne nkugamba nti lwaki bano abasajja basookera mu maserengeta ne bagamaliriza, ne badda mu Bunyoro, Fort Portal, Kasese ne bagimaliriza, ne badda mu Buganda ne bagimaliriza, ne bagenda mu Mamboka baagala gamaliriza. Eri mu bukiikakkono baateekayo gye nasooka n'ayandaaza n'amalirizaayo. Kati batandise okuzingako. Yensonga lwaki baga their protect their gains indirectly nga tomanyi. Lwaki tomanyi? Bw'otunuulira ebintu byonna bigenda mu maaso, njagala ogguka amaaso. Lwaki? Laba vidiyo nyingi zibadde zitambula ku mitimbagano, Uganda Airlines. Government to own all lands, etteeka ppya lijja. Kati ogenda kumbuulira, bikyali bya NUP, bikyali bya Bobi Wine, oba naye bikwatako gwe kadaama awagira NRM, oba gwe kina Uganda ekiwagira NRM nti simanze nyina akataka kange nyinayo, biki bikwatako oba tebikwatako? Gavumenti weowninga amataka, mugenda kuba tokyakola simaka nkole nguleyo 50% oba mmeka? No, ettaka ligenda kuba lya gavumenti, nga mugenda kuba baddu ba gavumenti. Oba okitegeera, 2030 wanaatuukira na Uganda 5% bajjako basula mu camps, nga mugenda ne muva mu camps ne mugenda ne mukolera gavumenti. Ne mukoma ne mwebaka mu campus nga temulina wammwe, ng'ettaka lyonna balitutte. Neteeka lye baleeta kubatwalako ttaka lyonna n'ebijja byammwe bwe babaziika. Mukitegeera? Basookera ku makya ne bagamba ekyo kijja tukijjewo, twagala kukolerawo kino, kubanga bagala tutwala ttaka lya Uganda lyonna. Bano abasajja ye pulaani gye balina, balyegabire. Gwe kiri gy'oli, gwe Munauganda, lwana nga okimanyi olwanirira ttaka lyo, lwana nga okimanyi olwanirira nsi yo. Si bya Bobi Wine, si bya NUP. Oba mukitegeera? Buli omu kigenda kukukwatako, buli omu, oba wagira gavumenti oba togiwagira, kigenda kijja kukukosa. Eno gavumenti buli omu egenda mumukosa.